Endobeso. Okay, kale. Katukole bwe tuti tuyingire omutabbizi. Akadde kano kennyini nyini. Nkola musiza nnyabo. Kale sebo nkola musiza sebo. Bampita Kadima Namayanja ne Kaboggoza tuli ku BFM ekinda buli ky'omuziki wano. Yes sebo nsanyusa okubawuliriza ku bannange. Nange nsanyusa okuwuliza oli busy? Nedda sinyo. Nkukubidde twalaba wano ng'ogamba tukkubire. Yes sebo. Nakugamba onkubire ku nsonga yange sebo. Ennyabo. Ya mwana muganda wange. Kadde baffe baafa. Ninsalawo mbeere n'omwana. Mulabiridde Nuuru mukuzizza mbadde naye muweeredde muleze ng'omwana owange kubeera muganda wo abaki naye kituufu gwe mukulu obusigaza yesebo obusigaza obulabirira omwana asomye amala 6 za university nezitaalabika bulungi ne mutwala ku course n'asoma bino ebyokufumba kati bw'asoma bino ebyokufumba anaamaliriza maze emyaka 3 naye ngaki nga siri naye maze emyaka 3 okuba yamala okusoma siri naye naye ekyennaku kale ekisonga lwaki njagadde njagala oba njogereko nammwe omwana baŋŋamba ate ayagala omusajja wange yani sister ye Nuuru ongambye bazadde bamwe baafa ne bamukulekera ate monna yafudde aleka obuvunanyizibwa yatwala butwale kituufu mutwala butwale okay kakati awo wenyini wenjagala okubuuliza ongambye nti emyaka 3 taliwo ekitegeeza bino byonna byadda bazadde bamwe baafa dda baafa dda obuvunanyizibwa nembusigaza baafa ali mu kirasi ki bamuleka nga ali mu senior 2 kati mentwala obuvunanyizibwa nenjagala n'omusajja wange kuba omwana yali tasobola kukomaawo nemulabirira nemuweerera n'amalako okutuusa waali kati kakati ongambye nti obuzibu buvaawa bakuwa amawulire bampa amawulire omanyi okubeera nti nno omuntu si omu si babiri wabula abantu abawera nti omwana bwe tubakwatangako olubona nedda sibakwata abeera wa Nuuru nkati mankubuulire okumanya ng'omwana oyo alina omutima tandagirira wajja ne bwengezaako okumubuuza tandagirira ate mu myaka egyo 3 okuva lwe yava eno yakaddamu omulundi gumu gwokka okudda ki okudda ewange okundabako yakajja omulundi gumu era nange ennaku wabanga omwana oyo ansasudde bw'atyo mpulira obulumi ebbanga lyonna lyembonaabonedde n'omwana ate ng'asazeewo okwagala musajja wange agala kimu ave ku musajja wange bwe kiba kituufu nga webbaawo wayogerako naye abasajja obamanyi ajula kuyisaamu mpi ng'agamba atya genda abaabigambye babikumalireyo omwana gwe tuleze naye munaye abasajja ye tasobola kugamba mbu nno kituufu tweyagala naye ate muganda wange yali badde akwatibwa akafansonyi ebbanga lyembadde naye ddeni neneerekereza lugoye lulungi ndabe ng'asoma nkitegeera aba tuyagala tumugambe tutya njagala kumugamba yeesonyiwe bba wange ave ku musajja wange ekyamazima omusajja waba ayenze ebbali ayende naye Nuuru gwendabiridde gwendiisizza sijja biganya kubaawo sijja kikkiriza naye tosobola kikkiriza nga kyabaddewo bwe kiba woba ogamba nti weekiri nga bw'ogambye nti bakuwa olugambo lwakuba olugambo si lulungi kutambulirako ebiseera ebisinga kituufu naye bagamba mwami Kadima bagamba 10 werisonga wekyabikira tovaako mu 2 3 Halo? Wange sebo. Gyebaliko nnyabo. Sebo naye gyebaliko sebo. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi oba njogerako nani ono. Obadde weebase? Kiki oli mulwadde? Waayi. Awo bimanyi ebyaffe eby'abakyala. Abakyala mubadde ki? Ndi muzito muko. Wangi? Ndi muzito muko. Oli muzito. Amaanyi ge gotalina. Hadi nyabo bampita Kadima Namayanja ne Kaboggoza tuli ku Beat FM wano. Kansubira njogane Nuuru. Nuuru waliwo embeera tatambula bulungi njogeddeko ne sister wo.
bamuyita Madina omumanyi omumanyi sister wonga alina ebigambo byawulira nti mwagalana ne bbaawe tatubuulidde mannya ga bbaawe naye atugambye nti mukubadde mwenna ebbanga lyonna okuze bakulaba bakuweereddeko n'ebirala kati nga yeewuunya gye wajja amaanyi agaagala bbaawe kwegamba n'alemererwa simanyi oba bye boogera bituufu oba ki byeboogera bituufu sijja byewakana kituufu mwagala omusajja andabiridde akulabiridde andabiridde ampeeredde ansasulidde school fees mu buli kimu kyonna sister we abadde akuweerera oba musajja omusajja abadde ampeerera kale yadde ne sisange abadde ateekayo akabega muganda wange naye omusajja ankoledde bingi kaakati waabakoledde bingi ntegeeza ki natunulatunula nga ndaba ekyokumusasula saba ate nga ndaba sisanga amujooga omusajja atwaka mwambuliramu ku bizibu byabwe ate nga nange olusi mbiraba ewaka nange ndabe nga womanyi nange ndi muntu nina indi netweyagala nemweyagala ekitegeeza tebiriiko kubuuza tebiriiko ki tebiriiko kubuuza bituufu era essaawa yonna tusuubirayo akaana mbadde simanyi kakati lwaki sister wamusasudde bwotyo ku byonna byakoledde nange nabitunulamu wayita bubi omusajja mujama tegeera nga mujama musajja tamukolera bimusanyusa naye nga tutalinaako buzibu nga bano nti mujja wange ngenda mukola kino oba kino mubeerawa kyayagala okumanya gye mbeera ssebo mbadde njagadde kumanya bumanya ekyo tukireke nyabo Nuuru ogambye nti ogenda kukola otya mukyala Madina halo nyumirwa omuziki n'ebisesa Kadima na Mayanja ni Anko Kabogo ekintabuli ky'omuziki kisinga bitusanga wano naffe tubibasanza muganda tubatuusaakawo we muli dakiika ziringa eziweddeyo ngende mu countdown ekibimba abaana b'emitima bagijjawa abaana bakaluba emitima gwe abaana emitima bagijjawa Kaboggoza kikwewunyisa naye nze Kadima nenfuna muganda wange bwati nze sigwa ddalu n'oyo ekisajja nkivaako kubanga kiba kisaanyi naye kyo ekikazi nakyo nenkyesonyiwa kubanga ate kyo kiba kigagu kya lumonde nze mba mbeesonyiwa bombi nembateera sirya bigagu bannage kitalo mabeere n'omugombo agamera bagamba akabwa keweeyolera Nuuru tetawesazeewo okusasulamu nno akola ekibyakwerabiza Katonda naye omumwasimbira amannyo aganya bw'okoma kwoyo n'amamalinde ekawuko we balituweereza mu Kadima naye bannanga abaana bawala gwojja mu kyalo yayagala akuzze mu kyalo omuwala ategedde ne muganda we bwali omukyafu nga yamubeererawo mu mbeera yonna naye bannanga oba tugenda kukola tutya kyova olabanga tubaleka mu kyalo ne tutabasembeza sigadde nze maama kulisi afumba ekigere mbiriza umeme ebbombo Anko Kadima we balituweereza naye bannaaye abaana abawala oba abaki mbutuufu mu nkuyanja y'abasajja era balabye kwagala mubba wa sister we singa teyali sister we omusajja yali muweeredde naye mbutuufu kyeyakoze kibi nnyo simanyi nakumanya omukyala kyagenda kuwulira mbutuufu mukyala guma kuba walumbiddwa omugenyi n'eggaali kyenyinza okugamba nywera bunyweza omanye nti kyaze tokyalina kyakkola nsigadde ni mami Elvis ebbombo eggaali eriwa omugenyi aliwa omugenyi n'eggaali Haji Kadima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukwano mwebale kutuweereza amanya nze Haji Kasuli Rashid Ngambera Kabowa. Naye omusajja ye mukyamu okuddira muganda wa mukyala we n'amugattika ku mukyala we. Mukyamu Hajati wuno nsigadde ndi Haji Kasuli. Haji Kadima mukwano mwebale kutuweereza amanya Hajati Namponyiwa ne Kabowa. Ebyo byombi bimpeme omwami n'omuwala bimpeme ebyo. Sigadde ndi Hajati Namponyiwa. kale anna yamukola bubi nnyo naye abasajja balina omuze Hajati kulikayo mukuziika munaye nga bitale byakutuukako abasajja balina omuze Kaboggoza omuze gw'okubanga beddiza balamu baabwe olw'okuba yamuweerera
ne balamu balina omuze gw'okwetega bobola bawa muganda watandise okukwemozamoza obuuso lwaki tovaawo wamma bano baŋŋambye babati nti mukwano okay